Alright, oli ku Ugandan lifestyle. Webale nyo okubango tugoberera nze waso Emmanuel. Tuguse nate ne Byansi Reloaded, of course, every Saturday kusawa bidi ezekiro aba Byansi Reloaded. Then olwokusatu tuba tukamalayo gye kagwera ate neyongera okubango wetegereza. Webale nyo mbena wana Byansi banne mukola omulimu gwa amaanyi nnyo era kasoke mbabuuzeeko. Ako threat ina nkulamusiza na Mato Florence, nkulamusiza Alpha D Kajambo, Alpha 12 nawe Kajambo, Mwanjo Ramadhani Nasuna Lizi Elan A, Vyanyima Wini. Yes, Vyanyima Wini mchala besi jaleviko Araba nyo Byansi. Na pidia Fatuma Nekesa Mariam. Then you know ani Queen Imam Wayani. Then Angie Yanakuburwa Farida Basilika, then wa Mungu Liliane, mwebali kubanga mtu kubeda, okubeda ku Ugandan lifestyle, of course. Mpozi njia ku, sija kuilaida bategeza ku Rose Constructions. Rose Constructions yaliku zilo msavu, mnena mnena chile na mnya, savu mwe muche, ndia mutana kuta kuja kuzima mayumba kuwa plani, connecting na umulawe chukola. Ate njia kusembia o sister wa mungunji, how are you doing? Rose Gami answer, kutumide, mwebali nyo, jokula, josinzi ila. Okay, ate njaga na tuolekele Byansi wa weekend yeno. Tumanye chichi charimu complainu wafi agambachi luwacha ze, songa chizaga lukubanga solo vinga. Mwami Alex, soli yote ya sipu. Ah, mnange. Obula mbugambachi. Obula mbulonji. Mili mjio kwa saga nyango mtu. Mili mbulonji wakujia kwa stress ze wakeyo. Neto banyi. Ebisele bisinga stress za wakozi feirao. Niyo ino soko ono bange minu. Mitambula kiri. Nzela ebisele bisinga suwa kuloza nyo kubiznes ze bankola. Wakulu nyo. Jee minu mitambula. Minu mo jitambula. Jitambula ngo manyeni. Bela yinu nakuzino. Ngatoba zigula. Ngatoba zigula. Era imali yeva detambuli la dara na ye. Sido kubunye mwanda wangu wake. Sendo malo zikuwa nizuwa nizikubunye avonya ye. Zimbanya manise ne tukolera bulungi. Ozikola no bamu nazo. Aide wode waka. Aide yazo nibakubonya abonya nazo. Zebiti yofu. Bamonya abonya nazo. Ebiti yobakazi byansobera. Sende zo zikola ofune sanyo nazo kufugira mu gatole nazo. Ati ne juwa to. Nuga kati bogena kolotya. Gwendi kusobera busobezo kitegera. Munanga bizibu nyo naye. Saba kumpa ku magezi. Kiche kiganye. Munanga no banese we waka ku manyo bulungi. Mchala we? Mchala wange waka Vanessa. Chichi, mtu kwewe kwa ni kufunga hati. Tamfuga na ye embera jasewa kasi jitagira. Pulida. Sijitagira. Mkazi na msewa waka. Tuwa kiza ganyo kuchokula nga. Atusara wabere waka. Era so, mwa msaji. Karono nyo kazo kembuze. Uwe mwakizi ganyo kuchokula. Vanessa akula? Takula. Takula na sala wabere waka, akwasaganya bi waka. Kumwambia ni yagana munukola. Fatwa netu chusa netu chitesa ako. Ya yagala tayagala. Tayagala kola. Kajito kizema temwa chitesa akao. Netu wakiriza ganya kuwa, hey. Obusobozi mbulina, obumulavirire waka. Akasento ina mko. Obusobozi mbulina. Hali kankare kisa akasente kakwaze. Unangwe bulamu. Bulamu. Era afena tusobetobera kubawo era kalona aba kuwa dozuko isasene chezino kola. So twakiriza ganya mukazi abere waka ne mufulira ne munanga muyamba ke mimo jya wakawo. Okay. Kwa asali mimo jya wakako kumuyamba yamba ke bintu ntu okulaba ntabira mu bulamu obulungi. Era no lose wabata badde waka tujja naye mutawone tukolako naye andaga nti tebakwataga. Andaga nti tebakwatagana simanyi kikiri mbeera ebatuusaawo ewaka Vanessa no ne gwolino tebakolagana ekyokubanga ewaka takwatagana mukyala wate kiokina mu buzibu kyandibadde si kizibu naye ate nze Vanessa mbeera gyampisaamu odde ewaka ana stress z'oku mulimu odde ewaka nakubogolola mu bintu ebitaliimu nga tomukuba mpi obadde ki. Munange dembe lya bakazi lya jateva mukube mpinsu le mukomera njaga aluma janyize njamukuba ajakunda we waka
No wata chanyo nyora. Oja mkuba na ya toja sura mkome. Ye kale. Wache nenga musabu ndi. Musabu okumvayo. Umayi wale mbela wetu kane kutabukako. Waka muwewe nyure muko. Nogumo sadake ya satu. Nenga na ya tegede. Sanju, sanju ya taze kutuka mbele yukubangu. Ngeza kwenye kufuga. Ngeza kwenye kufuga ufusungu na ye. Ye mbele wakanjuwe kuduka u. Ye wake uoga na maka amarunju wakala kaduka mu. Ge mazima mkama wangu. Gemazima muganda wangira na tuka ni mumbera efuna omuchalo omulala so Vanessa ina chichi chenyo Vanessa chaini wakawe ichide so obuzibu ma yafuga sente ze waka yakola sente ze mulia chichi Vanessa okudde wako kumpe mmere musa gubanga musa omwegaira wegairiza nti mukwano sirie nga obate wate wali sente One pankidonga wena seno ya kasende zokola mbibyo ngati wale ze sente. Omanyi. Yaba naje kuwachi. Omanyi bulungi muganda. Vanessa, simanyi mpiso zoza waka. Manyi za ku. Ngene okutuka okuve waka nga Vanessa bulichiyetaga nchimote. Taina tajura mu bulamu bwe. Naye ate wenkoma wo. Zembera jya mpisamu. Mbera nga tafuna mukazi kufuna sana mu makaga. Yeji wa mjia yoma nyiyo kulungi. Kulungi. Baina muko. Family. Balinamu. Bobalinamu. Na yanto kukuvera muko wa wisa agala teko agale kufuga makaganga. Kwa Vanessa atuse kuchisera ya agala kukuvera nga ya antegirira. Nene na kunyenje waka jense wala kunyonyula yuna na ye. Simanyi mkazo na muko leveche. Sina kungira kumanya nkomi ya kuchamiri. Emero ne nebuze mere omere kunyiza bobata kuwadetira mu restaurant bwacho bonyigire mere mpozi wonga mere mere ndira jata ku nayo banga fudu ono fudu sina mere ee bobale sewe chesa to waka nyiga omuntu alogulire mukubo omulekere ngebi ekisoboko bulungi naye oyina omukazi waka bokere ku macha nga norugoyo rugendo kwamba okurugurura lutaka Awudanso okulira ensonga zo. Yengo itagolola. Itagolola ngo. Kati wako muleka okukola mulimu ki? Simanyi. Esho, mwenyini singa badde amyandi badde akunyenya. Gurini kale eri waka ni agirongoza. Miti bichichi kibyenda bali. Nasawo muvubuka lushadi byonna. Lushadi yabikola. Taina kya kwata kunayo kutuka kukwata. Lushadi atuka na muwatira. Naye ate naye. Natuka na muisa mu mbere tali yabo. Naye na muisa muna muisa mu agenge. Muisa mu amaaso. Ajula no mukubo musajja omukulu. Kati simanyi abakazi babagarachi oba nawo okoli wampisa ambi oba ogalone yogereza ko wanukume nawo limu bimufumuzibu wake ah we chinzo fana na obu wabanga chikunyonyodde bwacho naye ndi musajja ageza ko nnyo kufuga embeera zanga ayo ndu yesiga ka kazigo oyinzo kubanga naye wotuka munjo wefu ebereje nedda muganda wange ndi musajja ageza ko nnyo kufuga embeera zanga wentuka wakanzo musajja omuka kamwasinga Mfuba nyo kulawo manyi ngeri tubuchari nti bufumbo buchari buto Mfuba nyo kulawo nti simu nsa mumbira ya mkalu bibiriza Zose nti kumwenani yazi koze Ani ya gata kuko biolina Mulishimuche nina Vanessa yansanga nacho Na manjure wawe Shitawa manyi Mama wa manyi bulishimu Tata uchaga nachimu Kare jogo kutika Ejogo simanyi Ofumbo ujira uchanina mkubanga Sina wana nika kumbanyirida mnyumba. Noluso busumu kwate no gambo ba. Na ine nofuba nyo kulabanti. Wefuga. Obuta saa wumbira. Nzibu inza kubacha nkalanya waka. Na ye. Ntuse kumbire gamba anti. Oba msoke mulekemu. Aja kuterea. Buono be. Musiri ikirire. Musiri ikirire. Unusiri kapakadi. Oba ina wasajja nga babumwaga pesh ekimtinonyereza akera wachina apa kyecho njya kifuna kuba nimusajja mugeze naye ate okusirika bagamba teyejusa asisa teyejusa so nsubira nti ona sirika wa embere ya wakana ensoka kibumba ku magezi nsema nyi tujja kulaba ne sente zo zikubonya abonya oli wakama kaga yadai mulabe nya bafumbo muine nakuyama Obufumbo, na bujamu nga ni msanyufa mkazi ye mwagara
umukazi mpuyira mwagara na ye mbera jampisamo enyeke je nyina kumutima tune chikazi chira chikumuze birozo nkubya ambi kubida ko bubizi tonga anti atebichi bwora nga ko yafumi umukazi pali umure umukazi umukazi pali jari umukazi bari jari na ye kino chi chama changa kumutima era mbera yona wemba mba wendabanga wakawa wanyimorusi mukama nisoze ku mulimo mungato njinsoze mungato mnanga obimanya nembera yeyo naye ato mchala mwagana naye bintu bino bidaba wenzo kwa binyu ndeba there might be something behind it anyway situ mind baga tosala gwa kawala kana sala gwa kalenzi na yeyo embozi yo njulira naye njja kumpa mu obuti njja kusoko chimpa mu kutaimu basi nange nyerenga kukuganda ateka tikola kino kola kiri ngasimanyi oyizo ko oli mukoyogeza no nengo oli mufumu zibu wakanga nawo oli mubi kubanga lyo manyi doroza nsobola ko yisa bulungi jolinga bakasi wena isa ah msiyo zanyina bachali bange banji bakoba kazi bavwe migeyo nenga kukuwa no very smart man omulaba ategira nenge yokache yekola kigenyi kati ebintu byo wakabya okana nyo kubyo kungulu anyway nchirekedde mukama yampo mchala era ngenda nga weno nyama gezi ngena muwa mwechisera yerwoza kale tofayo tujja kula becho kula kale muganda wange emirimu ewe jitambula kitya jitambula ndembera nga okay omukuru mumulabye complaints ezo zenyini nyini ate njaga tuolekere tulabe ebintu byala complaining ako dala bimili debitya bya complaining ako bitufu obali ya oyeku bya mizimu katwe tegeleze ensonga zino Anka Alex Jebale Kale sewa Jebale Ula mbuga mashu Ula mbulungi mpazo bado mbuze konyo Eee mbade mbuze Naenga oma nyitu wali wampa Missioni Na okutukirize ebintu yo Yeso Katika mbuze mbele ya teledamuko Mbele mnange ya ringe teledamu Na yeye, panga ya itauli tono nyo, ngato mkaza damu yechanga. Mbela techuka ngako, yechanga wa atelea wa dao. Yechanga wa atelea wa dao, yechanga, lero mulungi, encha yechanga. Yatuka ne, no kungo pa mungu nze gula, nsula kunsiko ngata ina maka. Ya makaka kungo pera. Aganga kenyini kene zimbira. Ok. Kakati, ebintu bingi bieza ngantekeza makago. Bienjo kushari ngako ideas, binyiza. Ebimu bisebinyiza nnyo era bisinga biri wano ku laptop kuno byoyina okuwuliriza obulungi biwulirize byotalina kuwuliriza ojja kuguma oba okitegera nijja obeere mukakkamuko obeere mukakkamu kati mu makaago ovaawo n'ogeya n'okola almost every day yesebo wekiri ewaka mubirondo za basatu mweka. Yesebo. Yes. Era mfuba nnyo. Mfuba nnyo kulaba nti mbeza wa maka. Tonda ba kuzala lwaki? Ah, munange. Ebimu mbikwasa katonda. Ebimu mbikwasa katonda naye mwana era mwana ajja. Munange. Ebintu bife makago si byangu. Che. Naye. Tujja kulaba mpola mpola ekyokkola. Oba okitegera. Ekisoka kya byonna. Mukazi wo na chikakasa nti afuga nnyo omukozi ekyo nange nkiraba kuba nina ngijja mukambo walira mwanda alinga tamwagalira ko ddala ewaka kyokka oyo omusajja muyamba ku mirimu emirimu gyatasobola ddala kuba munaba omukozi amuyambira amubeererawo ddala naye ng'oli sure reaction zola abantu amuvuma okakasa zezo ayi sure nga bwabikulaga nti tamwagala bwe kiri kuba ndi muntu sinza ki kyogera ko nyekyo naye nga kyandaga tamwagalira ddala ewaka andaga nti tamwagala kuba n'olumunza atula naye nengiza nengiza okwogera naye nti munanga abantu bakwata weba ti naye yandagira ddala nti tamwagala mukyafu bikibiki bintu bingi byamwogerako naye amuwanso akuwanso nga kizita ezitamwagaza lukyat mba mulabikira bubi mukyafu ngenera mulabikira bubi awunya kyagana kumusemberera kakati ekisoka kya byonna waliwo wano moment ze neetegereza wano ezimu ku nnaku omusajja omukulu ogenda taku mulimu gwayambadde ebikamulo
No, if you can again, I'm going to come. Uganda, wank. As long as you're from Mozonzo. Omukazi kuduke yo bani bokoragana nnyo nabo ngomanya bya business tukoragana nabantu banji abakunguze mali bawuguza aba customer banji naye namwe abantu babale babo bentera nnyo kulagana nabo nwachi Vanessa tomwa kusente sija kulima muganda wangu Vanessa muwa sente ezisani de kozisimwe waka walu sente wezigana. Niwe sanga kusabisa sente nga tuzina. Naye tekisira we kituuka. Ngofunye ngo mukazi we wako muwa olusi muwa nga tansabye gola bwo. Mwe sente nga tansabye. Omukazi ali kuduka oyina ekibiina. Choli nawo kuduka omukazi akimira sente akawungezi. Che kibiina. Okirina anziramu oyina ekibiina. Tekiriyo. Omukazi akimira sente akawungezi kuduka yani. Into better it's a young about the money. Mukazi angobaganye waka ne fly munanga munanga yensobola okumalira naku yanga mukazi ani ya mugamba ntyo ino mukazi kubu shashinumye omuntu pakakati kyashinumye omuntu pakakati kuba gunayogera ko naye awu akagotobera naye yali irusha ne ngamba ntyo bo mukazi atambulira ko kati nange nechitwa omuntu bo mukazi atambulira ko naye ate ngezeza ko kunonyereza naye kinne myo okumulaba kale simanyi kakati bwo fuluma
Jukira wangambi nti bano tebakolagana. Tebakolagana. Era Vanessa Isa Olunyo Richard. Yes sir. Kitufu. Mm. Ne Vanessa yafulumya. Naba gule Richard nyonyonyonyonyo mulaba. Mm. Gwe changu wano mm. bambi saji yali mukulongosa compound. Mm. Mm. Yanguwa. Mm. Ko Richard kazo ke nongosa ebiri wano. Mm. Vanessa chaba mugamba ah. Oh. Soko joko lebiri mchi. Mm. Ebiri munda. Mm. Richard. Richard. Hi madam. Soko je. Era ogenda okumaliza nga musikambudde paka ku dining. Mm. Okitegeera we yatuukira. Omukazi kyava abuuza Richard. Lwaki Alex takyalina bulungi sente? Kituufu takyalina sente? Munnange olw'embeera eri waka. Waliwo embeera kusikiriza okola ekintu kyotwandikoze. Bobu sente zijja era business tebadde mbi naye. Embeera gye nsanga ewaka nange muli sifuna kinsika mukazi kumuwa sente z'abansabye era kye nkola mwezi kulesebwa ewaka kati baali ku dining table gwe gogamba ntamwagala yamuyita namboggolera kituufu mu bukambwe bwatuwa ku dining table nambuuza ensonga lwaki tolina sente Richard yennyini n'amugamba nti waliwo omukazi ajja akawungeezi ajja ku dduuka n'akima uyo omulaba Nachi manga usend. Nachi njaga kumuza. Mama. Ah, omu nisi nata chayinasa. Kichichi. Kama wanguyo. Kuduke yu nino mchana wete roo kulaba alaba yu. Waliyo mchana? Waliyo mchana yu. Ate roo kujaa juzi ya njao. Namu wa kungato. Nazutuwa na ye. Tula yeta sister sister. Na ya ateka kubanga mkazuwe. Kwe mikura miyako. Ateka kwa kubanga sister we. Ekitegeeza nnyo mukyala. Nze weerowooza mukama wange. Kiki sindaagalira osimanga nkigololere mbeera nkole ntya. Tampa sente ayagala nkole ntya. Sikyala basente ze kwera nkolerera simabiki n'okitunuulu. Kano ka Richard akange kano ako. Oyo ye Richard yennyini si yabeera mu makago. Yoyo. Naamugamba akimangawo sente. Banange ochulira namugamba nga bakimangawo sente buli kalungi buli kunaku biyamugamba era omukazi ekyo kintu kyamutabula nnyo nga bw'ochulira ensi nga sinyangu Richard yowangu empa buli kimu guyo tobola ku dining table sebebo njogana nawe ndi mutamivu nkirabirako ndi mutamivu Richard anjagazaki ansoko kakane kwakana onoka onompuliza kati kuliza ampuliza kakana ebe byagwa Richard gobera naye waka naye sachi fako nyo ningamba wayo sanga na ayagade kutasa chi mumula mukama awe obutafirwa tomanya munake akaungezi bwadda ologulo lujukira bulunji nyo lwadde waka gore byagano ku gore yorugwe ndujukira 7 ndujukira bwadde waka wasango mkazi munyivu era kwabo kubuze kibuzo onyonyole wakazi chi boga bila sente kuduka ojukideo anze jukira bale mugambe kumacha ku dining era nkulabo ngoba kutobukira akaungezo mkazi nga munyivu dala No mulimba ati mina guru. Sigwa mulimba. Yes sir. Wo mulimba ati mina groupo. Nenga bachi mulokinze dda. Na sidika. Niwe uzabuza nakubuza mukazi ya bichima. Niwe uzako munwe uzaje uzako ebyo bijukira. Ero bidapa. Yes sir. Njagala okumanya omukazi gwa sente ku mulimu omuyita otya era omuwazaaki omukazi ku mulimu ku mulimu
Abakazi bandi of course abajjawo ndi musubuzi. Ah, atereka ku ntufula kisitegera kuzo mukazi go wasenga. Era nandi gambye abakazi abajjabula ngambye omukazi. Omukazi. Omukazi gwe mmanyi. Simanyo gamba ono mwe. Ekikulu kiri nti buli omukazi sekuwaza ki. Kati oyo muwanika alina ekibiina kyentambuza. Era yalina zikima. Of course. Nawe okimanyi bulungi mba bizi. So of course ajana pikinga sente nazitwala. Omukazi gwewa sente za kibiina. Kati mbuuza. Otukidde okumbuuza omukazi kitegeeza sitoole mpanvu. Obitegeera otya nti nno omukazi gwempasi. Kati ate ebisirooza nti bikwatako. Kikulu kyekyo bwe ky'omanya ekyo nkimanyi gwe oyinza okulowooza nti otobeera eyo sibitegeera naye. Ky'omanya buli kyokola kintukako wano kati n'ebisigadde saagala kumbuuza bingi. Nga bw'ogambye nti tulina bingi byokwogera kuwandika kanyamu kuba obibuuziza nze kitegeeza bye nkwatako si kyo? Ekikulu kye mbadde njagala okumanya omukazi gw'owa ssente okiŋŋambye ebisigadde sooka obireke tomuwulira. Okitegedde ekyo? Mugenzi wala. Kale. Ngenze wala kati nkumi awo wekumpi wendabi. Kale nyama. Bwayita wakaseera gwe wayanguwa mangu olwokuba tewayagala nnyo kukayana gw'okusinga. Era wekyali sebo. N'oyagala odduke. Okitegedde? Bw'oyagala odduke mu kisenge omufukyasala akuseryako mu lukuubo. Naye abasajja muli bazibu yadde n'okwewezaako. Yadde n'okwewezaako nti mbambambala yabandi. Yadde okugambako kati togenda kiyingira olwaleero luno. Togenda kukiyingira. Se kitegeera nyako. Omuvuba mu nju yange n'ezingira. Mukazi ki gw'omunaana. Ova mbambala yabo yadde okwewezaako nti oba ki. Kati togenda yingira naye oba kati. Okugamba okyogera ddala nga yina okukaka. Wano sikwagala awo togenda kiyingira. Amara yesebo bali bo wa sente jobolaga bo wa sente biba kusanyusa nze sina chimkuyamba kati tambu genda intogina jingira togenda kujingira daye wabakazi bo usati bebo sebo wa sente aba tutese utufunga tutesa kuchi kuchi daye wabakazi oyaga ankole inti ah buru yakoma wani wakaluka kuyomba buru yakoma wani wakatu oba kuyomba anti bali beba kusanyusa nze kuyombya kuikola chi wo okumye waka kati daye wabakazi baba kusanyusa. Kwa mwanto kaya ingia. Sajia uwezo kumujude. Dayo mbakazi huo. Okay. Tuchukula kwa tuti. Mm-hmm. Uwa kwa utu mchifunye. Ndia kule tonga na indika please. Laba uwe mfana na zina zina angu. Dayo mbakazi huo kwa yu batu kwa genda wa kumuze. Mwanto kenda ingia. Chechukulu. Ba, simu. Yes, sir. Bwa kusala ko mulukubo ya kutabukira nnyo. Era yatabuka. Natabuka. Tuba chali. Bwa chali sebo. Ye yatabukira dalera. Ne waka. Tyanzikiza sulawo. Ha, bali sina chikumalira ba kugoba no kugoba ki? Ye waka. Yes, sir. You don't call him anymore, Jim? Yes, sir. Come on. Hey, come on, Jim. I'm passing.